abakulembeze be FDC mu meeting yawe ku lwokutaano eya working committee basazeewo ng'ekibiina tugenda kusooka tuteeka emirimu gya iPod ebbali okutuusa bwe tunaateekawo ekiwandiiko ekinyonnyola abaani bammemba ba iPod na biki bye bateekwa okukola. N'olwekyo mu kiseera ekyo nga tuli mu kuteekawo ekiwandiiko ekyo mu bufutufu kye bayita memorandum, FDC tegenda kwetaba mu mirimu gyonna gyonna eginaakolebwa iPod Secretariat okuggyako omulimu ogw'okuzza iPod obuggya. Kubanga iPod abagimanyi obulungi erimu bibiina biri mu Parliament, abaasayininga ekiwandiiko ekyasooka byali ebibiina mukaaga kuliko NRM, FDC, UPC, DP, JEMA ne CP. Olwaleero CP ne JEMA tebakyayina bakiise mu Parliament. N'olwekyo okuddamu okuzzaawo ekibiina ekyo kitegeeza nti tulina okuwandiika endagaano empya ng'erimu abo bokka abali mu Parliament, oba nga tukiriziganyiza nti ne bannaffe abatali mu Parliament tubagatteko ne tulagana bulungi ebiruubirirwa byaffe byebiriwa, awo ne tulyoka tugenda mu maaso. Ng'ekibiina twasazeewo era ne tusaba watekebwewo enkola ennungamu emirimu egiri mu bibiina by'ensi zonna ne mu bitongole eby'amawanga nga Afirika n'agatulinaanye. Watekebwewo enkola ennungamu butya omuntu bw'asaba omulimu ogwo n'okubuulira eggwanga singa omulimu ogwo gubeera weeguli buli muntu asobola okugusaba. N'olwekyo kisobozesa eggwanga lyonna ewamu okuwagira omuntu abeera asabye omulimu ogwo, kireke kuwa kifaananyi nti omuntu waaba asabye omulimu nga Dr. Specioza Wandera Kazibwe eira agusabye ku lulwe ng'omuntu oba abali mu buyinza be bamunoonyereza omulimu